I wanted to take this opportunity to assure the family and friends and those who have been following this story closely that Lumbuye, on arrival with his other accomplices, will be received by the authorities, the relevant authorities, and they will be questioned by relevant authorities of the various offenses that they have committed, and some of them have a direct implication in Uganda. I'd like to assure you that they will then be brought before the court of law after being interviewed and after statements being received from them. They will be before the court of law, and the events will then take its course as to charges brought to before on them by the... It is the final channel being there, no? Olunako rwajo na sembye yonga mbagamba anti omukuru amanyidwa nga Fred Lumbuye teacher ku Facebook. Egwanga lyasuze lirinda Fred Lumbuye okujja. Banji banvumye, banji ne bagamba omutwe gwotaddeko gwa kisiru, tolina magezi musajja gwe. Nze nabagamba ndi munna mawulire. Kati nno abanvumye mwebale naye nkomyewo era leero nkeddeko olw'ensonga nasuze ngamba kyekiriwo. Lumbuye yatuusiddwa wa. Twogeddeko n'omukulu wa CID. Mu butuufu, naye nga byannyonnyola tebikakasa bulungi ku Lumbuye. Tali very sure wa Lumbuye waali. Nga bw'onoowulira bw'annyonnyola awo maaso. Amaze gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 Kafuluubo kuba ebifaananyi wamu ne Garden Grove College esomero ery'omulembe eryo. Gendayo S1S5 ojja kuba ofuna eky'omugaso mu nsomayo. Kati nno, ngawe mwayombye kansoke nkuwe minister nga nnyonnyola ku nsonga eyo gye nayogedde olwajjo akatambi kaakano togamba nti Zanero ate yabadde atya nti abagundi tebabanga baamuyiseemu nedda minisita wuunookero lye nga nnyonnyola nti omusajja yabadde akomawo olunaku lwajjo ssaawa 9 is in custody of the Turkish authorities with some other Ugandans. And they have been charged with several crimes that have committed or offenses that the Turkish authorities have preferred, including breach of immigration regulations and rules. They will be deported, or they already been deported, and they are on route to Uganda, where they will be in Uganda probably in the early hours of tomorrow morning. I wanted to take this opportunity to assure the family and friends and those who have been following this story closely that Lumbuye, on arrival with his other accomplices, will be received by the authorities, the relevant authorities, and
They will be questioned by relevant authorities of the various offenses that they have committed, and some of them have a direct implication in Uganda. I'd like to assure you that they will then be brought before the court of law after being interviewed and after statements being received from them. They will be before the court of law, and the events will then take its course as to charges brought on them by the DPP. One thing I'd like to inform Ugandans that I have read so much and seen so much hysteria in the social media that if you are brought to Uganda, you might be mistreated and executed. I'd like to assure everybody categorically that Lumbuye and others who will come to Uganda will be given cordial treatment. Aha! Mona ikatezinawera na sawa mwenda. Honarebo mkunyinji muwada yabadde kwe ya poti. Chiragati ya maulia genda kuwade wali maso gabadde matufu. Eranga walaga. Erinja Lumbuye. Liara vikide kunyonyi satu. Nebagambe no teba diversioni. Agenda kujira kunyonyi chi entufu. Webatyo nebakira yo. Bana maulile abenja ulo. Basuze kuchisawe. Nanga abakugu bange. Abampereza maulile. Basuze bulindalo kuereza zanero ama ulile kuda final channel. Nagamba da final channel etuka monsiyo na obutambi wonaba buweereza. Kankuwe omukulu honarebo nkunyinji muwada. Bana Uganda na mwena abalumirirwa eddembe ly'obuntu. Tuli wano ku kisaawe Entebbe nga tugezaako okwetegereza emiwaatwa gyonna. Oboolyawo olwa okunoonyereza n'ebigambo ebibadde byogerwa Minisita wa Foreign Affairs nti Munnayuganda Lumbuye asuubirwa okuleetebwa mu ggwanga olwaleero. Twagala okulaba nti singa kiba kibaddewo tulondoola okulaba nti atuusibwa ate n'okumanya baani abamulisiivinze waffe twagala okumulisiivinga wano. Nanze Minisita w'ekisikirize wa Foreign Affairs wa mawanga amalala ate ekyokubiri nga munnamateeka nga bwe tulwana okulaba nga bannamateeka abalala n'abalwanyizi b'eddembe ly'obuntu beegattako newankubadde nga nkyagaaniddwa okuyingira n'okufuna access ku miwaatwa gyonna egiyingira newankubadde nga neyanjudde bulungi ng'omubaka wa Parliament. Security bagamba nti kisaawe bakizinzeeko mpaka essaawa 3 mu maaso mpaka saa 10 n'emu naye nga tulina okuteebereza nti kunyonyeza badde zijja okusinza kunonyeza ge twakoze twalabye booking ku Emirates ne twaba booking ku Ethiopian Air ne booking ku Turkish Airlines kwe twali tuteebereza. So okwagala okuba nti tetugezesa ne wano twaze ku kisaawe Entebbe. Kati ekitufu ekiriwo tekimanyiddwa. Ekitufu ekiriwo honarebo nkunyinji agamba government yayinza zanya obukodyo ng'omukulu honarebo zaake kooti yeri tennaba kugenda mu process. Mukimanyi ffenna tuli mu ssenyiga omukambwe ng'agamba baabadde balina okubaawo ku airport
okaka sebi gambo ndi norumbu ye watu ukisebu wano nga koti ye taki tenawa mustopi nga kuja watu wa muyambile ko wano na yenga netaki omukulu onarebo zake jari eraru wano kulabanga koti ye taki esabu omukulu rumbu ye aleme kudiziwa wano ebintu bya rumbu ye sibi angunga obi ulira kuwanga sebo kino chirimu international law banji bambu mye kubya airport ya imini passport enyonyi bikola bitya nze nabagamba siri nyanyonyi era nyonyo okunkola ko buzibu ebe nanze bwerere ebe nangi de dala bwerere byonyonyi sibitegera amawulire gentegera so go what now nyonyo la bulunji ogambeza nero chinoza nero chino ebya nyonyi sibitegera echo nachibagamba mu lwatu sigiri nyanga ko simanyo bandigiri nyako kuba ekisoka ni na phobia yayo ekirala Mintu vya nyonyi hivyo. Biwamvu. Biwamvu. Era mbesi imisa mwabali yeyo mnyonyi. Abali yeyo wafude nyonyo bugari. Mbesi imisa. Na ye. Techijia kungana kuwa maulire. Mungeri yo. Na echirunji che simanyi nkugamba anti simanyi. Genda kukomenti section yombulire nti zanero chino chikola wechiti. Kati abakulu abamu. Bambu uli denti passport yonewe guwako. Obuzi wabufuna ogenze kwe ya poti kuda. Obango yingira. Na yoso bolo kusigala yonga tolina biwandiko. Echo simanyi. Mwabali nyenyonyi mujja kunyonyola. Kubanti manyi kuno kuda final channel. Kulika abali nyenyonyi banji. Era nzikiriza ati izo sijiri nyanga ko wadoji kwa atako. Nakomo genda. Nakomo genda kuchisawe ntebe. Nalingeze kulambula. Nalingeze kulambula. Kuba nalimu kirasichi. Nalimu esi, tu esi, nalingeze mbiya kulambula hao, naetambu zamu nengamba kakende dabe kunyonyi. Na chenafuna ye rate chansa nyusa nyo okusinzira, enyonyi zenda ba mufilimu. Na tunile ya poti ya fimbutufu, ngandaba siyezo zenda ba mufilimu. Kwe gamba sifu na angamutima ate guri yao, gugamba ante ate kanzire yon ninye kunyonyi. Okujako, ngamutu teko, walu wabakaro okundu wale Dubai, muizo kulaba kudafaino chane Dubai. Na yenzi, wanowendi, Sili nanyo buwetavu wa nyonyi. Buwetavu ni nabu tono. Soto deyo noseka no gamba zanero tali nyanga kunyonyi. Zanero tali nache yetaza nyonyi. Zanero hali. Tali nache yetaza nyonyi. Ngeza yako nyo okulaba anga. Anyway, nembela yo obulamu bwange teso vula nyonyi. Obulamu bwange sijabu batotele da wano. Na ye, inzo kuba teso vula mbela zewewe yo. Obe nyonyi ye nyini. Kati echo chonchi babu ulide. Chofola ba, sirina nyomanyi ganonya bya nyonyi. Na ye, omuzungu ya tuyamba na tutera o shoshoro media. Etutwala process by process. Mujia kunyonyonyola ebye nyonyi mbite gere. Omukulu Mugisha, Abud, USA. Gwe namba yangu jirina. Omukulu yoyo wada final channel. Ye, omukulu yoyo si wada final channel. Ile wada final channel. Wa Dreamline Pictures 256 Mugisha Abudoyo. Akasimu kango kalina muganda wani. Osobola okunko nako no nyinyonyole ebyo nyonyi ne mbitegeera bulungi. Olivia Nakonde nawe bwotyo. Nina abakyali banga basema banji. Basobola okunyonyola ku byo nyonyi. Aisha Prosi, Aisha Bate, aseka nyona agamba ulaza nero tutegeera byo nyonyi. Simu sango kasitamba bulirira wonti bino sibitegedde mu nyambe ko obitegeera. Naye nga kitufu kiri nti Lumbu ye, ebibye bibuzabuza. Na ye, tuwe wade yokulaba nga tuba wama uli rago, mungeri yona. Echiri wokati, sinza kugamba ntino omukulu lumbu ye, yako mye omu gwanga, obata nada. Enyo njiziri satu kwebamu booking ide, kati yao. Honarebo zake ya vudeo natugambe yo propaganda, temubuzabuzi kwa, nchalu waneno. Kale, it is the final channel. Nyongelo kujukizanta mauli kawa tuusi wako Dreamline Pictures 256 baka furubo kube vifananyi. Wamone K Garden Grove College. Esomere yomu lembe. Kwenno, yeyunge ko mwesu wa nesi 5. Nkakasa, uja kuneba za oruvanyuma ogame. Nategira kuda final channel. Ezo final channel, binde no, I'm out.